mwenye tiba mwenye. Banange, mekwano cha pepi Deo mwenye mwenye kubela uke. Era chenjagalo kubaka mbanti, omusajyo ya abadde omusajja omukozi nnyo mu mazima. Pepi Deo abadde omuntu mulungi. Nze nebaza Katonda eyampa omukisa okumumanya ng'obulamu bwonna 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 tebunaba kubeera kutuuka ku Pepi Deo star oba kunze Henry Mwanje. Kati wano waliwo akimanyi nti nze nali musajja musizi wa njala. Waliwo akimanyi nga ntembeya kasero ka njala kacutekisi. Bibyo ebiseera bye nasangiramu omwana mulenzi Pepi Deo. Era bambi nga agezaako okulwana n'obulamu ng'omusajja. Okitegeera munnange sisobola kukkiriza nti nalaba Pepi Deo ng'afuuse star. Nagamba bino ebintu bikola ki? Bisoboka. Nange bwe ntyo ne nwana ne nvaayo mu kusiga enjala ne nfuka muyimbi naye nga Pepi Deo ya experience kubanga namulaba banange kati waliwo abamanyika na kayimba ka Pepi Deo waliwo akayimba kenali esinga okwagalimira kyanga n'agamba buli bunoonya n'otandaba kiba tekitegeeza nti nomba mbakasi munnange mba mukunoonya sente tusobole okufuna bye twagala ebyo ebyokutuula ewaka ne tweyagalayagala tekiraga nti tuli bakozi ebirungi ntokoonayo okubifuna olina kkola nnyo kakati sorry ebiseera ebyo bambi Pepi Deo kibadde kikwano kyange nze simanyi kkubira bantu simu kuba nze nabonaabona nnyo mu nsi eno like nali one man soldier. Okitegeera simanyi nnyo okkebera ku mikwano gyange kuba nze mmanyi nze mmalako oba waliwo andimu oba tewaliwo akola ki andimu ne Pepi Deo bambi ye abadde mukwano gwange nnyo nga bambi olumu ankubira essimu naŋŋamba ogamba otya mwanje munywanyi wange nange nemukubira ne wetubireko ku tikitooko nga tukkiriza bwe tuti mwansanga bw'ati tampitako nange bwe musanga simuyitako nze oluusi mbeera ku tikitooko nga ndabira mukama oli naye wandaba bw'ati nga nakatandika omulaba nga nsindikira akantu aka invitinga nga nange ŋŋamba ate katuwa kisikola ki sijoine nga Pepi Deo netubeerawo netunyumya nze njagala mbaka kase nze nsobola okugamba nti buli ali wano mukwano gwa Pepi Deo waaki waddala kubanga Pepi Deo naye abadde musajja bambi nga munaku loni soja ate nga yabimanyira kale nga naye mikwano gye gyabuuzaako kale nga bwoba omwagala mwagala oba tomwagala tokola ki naye nga ate ye ayagala buli omu siina gwe nali ndabyeko nga Pepi Deo tamwagala naye nga ate ndowooza wabadde abatamwagala bangi tewali tewali n'omu awo nno kakati ssebo weebale kunnumya kubanga kyandibadde kinnuma banange sijja kubalimba nze ndi musanyufu nnyo naye n'ekirala kye njagala njogereko kiri nti saagala kuwulira eno federation ya edikenzo ngeri ng'eyeewozaako wano eno okitegeera kubanga tumanyi bulungi nti kyekola kyaki kyakabi sirina nsonga lwaki buli omu mpulira nga ajja wano eno simanya pulezidenti simanya pulezidenti kakati bannange kale misa buli omu banaye kyemugenda okufuula ensonga mugereko ku Pepi Deo okitegeera kuba kyo kyekola federation kyakabi newakubadde nti ebyobufuzi bitutabulatabula ng'abantu naye nze nkakasa tusigala tukola ki tulaba ebirungi n'ebiki n'ebibi mukitegere ekintu ekyo. Thank you so much. Yes.